Buterevu nnyo tubanirizaako mwenna abatugoberera ku mukutu guno Katonda bali kubanga abakuumi yonna gye musinzira okubanga ate mutugoberera kyamukisa mulungi nnyo nti ku guno omukutu okumanya kwe kusibuka okumanya n'okutegeera kwe kusibuka Ssaabakaaki Peetero Nkwanga Kakooko Ngalamanza akulingizaako mu ngeri bwetyo n'omugenyi olunaku olwaleero mukwano gwange azze kundabako nga tannabakubaako kyayogera ono y'omu ku mikwano gye twatandika nagyo obuto bwaffe nga tunoonya kye bayita okumanya naye okwensi okutaali kwa myoyo omanye okumanya kw'emyoyo gw'olina kuba ng'otambula butambuzi bulungi gyo ne gikwenoonyeza ntera nnyo kiwulira mu bika ne mu famire ezimu nga bagamba nti Lubaale yasiima oli Lubaale okujja n'asiima ggwe kitegeeza mu banno gw'osinga otambula obulungi ng'osaanira okuba ng'otambuza amawulire ekyo kyama nakyo temukimanyi kwano gwange kabalamuseeko oba ebitibwa mbize mba mbyogera oba muleka byogere naye nga kyonna kye mulina okumanya ono ali mu maaso gammwe ye Ssengule wa Radio Simba omugole aliko ye Ssengule aliko Bosa Godfrey erinnya liri Godfrey liri Godfrey liri Godfrey Bosa Godfrey twalwana entalo ddala Bosa kasooka abalamuseeko bannange Ssengule neyanza nnyo mutaayi neyanzeege omanye omukwano ogwedda tegukutwaza lubugo lumu ate nga bajjajjaffe era bwe bagenda ne bagalaatira mu lulimi Oluganda ne bagamba nti bw'olaba omugenge yeeyunetunga ku ngalo kwasigalako esajja ate bw'olaba omugagga atwagga nga kye yatindika emitala kyengedde nange siina ngeri gye nnyinza kufaananako oli akola enjulu amakono oba oli agwa emitanda mu butuufu nina kweyagala okufaananako Kekeyu agudde ku mitanda gy'embugo era n'okukuba empacca wamu n'okudalya okufaananako Nakibira ezudde omulyo oba Nabbusu ng'esimattuse oluka nze Musisi Bosa Godfrey Nabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kye yakimu Kiwoowolo munyogwavu atalina mazzi talya ndi Saava kubanga ndi mwana wa Bambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi wa Luka Luwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu awabeera omuganza kyalo era w'osanga enjasamidde busa ate era w'osanga obukira bw'endaala omanya n'olwererezi weeruli kale nno mwe nga bwe tubatabadde kubanga omunafu atabaala omulima mukkalire budeewe obwettogero mu luya naffe tuteredde eno munnange Kayege okufaananako nannyini nakapimpini kateera mu njaya era tuteredde ddala okufaananako wamma olugenzi bwe tuteera ku lusereseeto tulyoke tulambulule byonna ebikutte entimba n'ebigadde nammwe abali eyo abatulaba era abanyumira olulimi Oluganda ekinogezi ekyo kibayingire kibasenkenye kibayingire kibasenserere ddala okufaananako olusensera nkokombo nalwo bwe lugezaako okusensera eggogombe kale ekinakanaka ekinaabuuka tekirwawo munnange kusuula ntenga era entenga bw'oziraba nga zipaapaalira nazo munnange ku muti ogwo gwe bayita omuggumiza omanya nti ebyo ebiro byagwo ebituufu kubanga mutoggo n'eddumbi mubaamu ebikuukuuta ne mu biseera ebyamasika bikuukuuta ne bisuula obutundwe ku misa gy'enteguluzi kale sijja kwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi mutayi yanyanjudde dda ate nange nyongereza ku lukulu tuuseewo era wendinga ekibuga ekikuuma empindi mwebaza nnyo mutayi Ssaabakaaki Peetero bwe twazirunda okuvya ddala eri nga tutambulira wamu naddala ku nsonga z'olulimi zino tutambulidde ddala ebbanga ddene naye era mwana nzaalwa eri Mukalagi Mukalagi banange omwami ono naye omulabe mulese yererejja Oluganda bwe twali tutandika obulamu ffe okujja kwaffe okw'e Kampala mazima tetwajja kuba babbi era bwe kiri bwe twali tujja mu kibuga muno ne Bosa ono ddala tulina ebyatugatta kituufu twatandikira ku yali Star FM kituufu tugenda mu mpaka z'Oluganda tulyoka tukuba abaana baali balubiri babayiwa mu bangi era tugamba abantu nti okuba n'abaana simanya basomedde mu masomero ga bbeeyi sikwe kubanga omanyi twakontana n'abaana ba lubiri ne tubakuba kubanga ffe twajjanga ate abanyoomebwa tuli bannakyalo mukyalo ewammwe ye wa Bosa Kasudde Masuuliita kakati Kasudde kyekyalo kwenzaalibwa kwennyini omuluka kyengeza eggombolola mutuba gumu Masuuliita naye nga essaza ly'e Busiro disitulikiti y'e Wakiso kati erinnya munna Busiro mwe liva esebo mukwano gwange ono bwe namusanze ngamba naye tukyalina ate okutaasa ensi
tukyalina ebintu bingi etusobola okuyamba naddala mu lulimi mazima gennyini kuba kati nze ennyota gy'olina ewayambala ey'obasengule nnyota nnene ate ng'ennyota eyo wagikolerera okubeera sengule wa rediyo simba si kyekintu ekirawo era nange ntulaawo nenkirowoozaako buli lunaku neŋŋamba mukama katonda wannondayo era nga wabadde ogamba nti nno waliwo emyoyo gwe gyasiima egyalubogola gyansiima ne ginona empewo z'engule kubanga okunyumizaako abantu katono tetusobola banyumiza nnyo gyenvudde waffe naye leero ndi mukozi wa rediyo simba omujjuvu era kinsanyusa nnyo naye nnyo nzija mu ngule omwaka gwa 2017 bwe najja nendayira neŋŋamba nina owangula ku ngule mbeereko sengule amazima ga katonda olwo lwe najja nviirako ku mutendero semifinals kati bwe navaako ku semifinals konze kati oba baagala oba tebaagala 2018 nze ngenda okubeera sengule kakati nzirayo nkwata research nyongera ngenze sese ngenzewa nomanya kati oluganda lunazeeyo omusajja waffe oweno ebuddo sebumedwadi ebitabo binambi mujjeeko naye tutadde sente mu kunoonya okutegeera era bano abatulabira wano olwaleero mutuveeko buvi bw'owulira nga tukola oluganda olwo nga tosobola kutegeeramu kigambo tibwolaba mukubanka kyagga atandika okunyweza byogokozo okitegede nanga ate byogokozo ategeeza ki ng'omanya alabye ekidalimbo ategeeza ki kati wano bwe tusobola okutuula abanywa caayi ebintu nabali batula wali ebikopo ne babiteeka wali ne batunula ne beewuunya ne bano bali kuki bali mu Uganda omuntu yagwako mu ttooyi naye n'atafa omuganda amuwa linnya ki bakanansa bino bye twogenda mugamba twegeeyamu tugambe kituufu ate olina akugamba omusajja anyumirwa ennyo akakyagera yayitibwa emmangalazi nga ye buli kadde ayagala naye nga teyalwala kasunyi naye nga yabeerawo n'ayagala egundi ate nga n'okukutatakuta nga kidomoole nemukano gwange kidomoole tagambe embwa okubyewo nnyo nembabaali ayagala tumuyita tutya oyo tumuyita emmangalazi kati kitegeeza ne lwasa mmangalazi omusajja ayagala ennyo akabozi naye ng'ate akantu tekagira kakati oyo ye ate naye bamunyoma alina ebika byanjawulo waliwo anyomebwa nga banyooma ekiri mu mpale oyo ye gwe bayita kayulu kati tulinayo noono ebiseera ebimu akuba saluti olumu takuba bamuyita kiboneka abanga kibunoomu kati waliwo oli nga ye yafiira ddala completely tetye tumuyita tetye oba embutanta oluganda muwulira bino byetwogera olukiiko lw'abasezi okyabijjukira olukiiko lw'abasezi abasezi lwe bakola ekifo abasezi batemera ennyama yaabwe endagaano gye bakola bamanyira okukola endagaano y'abasezi otegedde mukulu Peter abantu bwe banaafiiranga mu kalagi olyanga beeyo nze sijja kujenja kulyanga beeno nange tontabaalanga olya beekasudde nze ne beekasudde olukiiko olwo kakati endagaano eyo gye bayita omutangasi endagaano ekolebwa abasezi nebagamba bekyagwe tuyita omutangasi omutangasi omusezi gwe bayita kadoddoli wali omuwuliddeko kadoddoli omusezi omuwanvu ennyo akadoddoli aba mumpi ke kasezi nga kalya naye nga kampi nga kalinga kati waliwo n'akaseza madrati kiko munene kati kamadrati ke kana akampi kati madrati abo balaba abo banyuma okukola endagaano y'omutangasi banyuma okuba abasezi ababiri omutangasi bateeka okuba omutangasi endagaano y'omutangasi bateeka okuba nga bagikola abo batemeratemerawo omufu ekifo ekyo kiyitibwa n'obunyama obwo obusasamudde bagiyita ennyama ey'oluzimbo banange oluganda twalunoonya netulumalayo ekyo kyaputa netugiggala tubeyo netugamba ye abantu tubaweeyo kuki ye omukazi aseera nebba y'omumanyi ng'omukazi nga bonna nebba baseera n'omukazi aseera bawafuluma nga kimulinye n'omukazi naye kimulinye nga bamuyita nalwewuuba ye fena tuwulira mukayiba nalwewuuba naye nga kirina amakulu gamakusike nalwewuuba omusezi aseera ku gaali kayo aseera nekengere n'ateekako nti abeeyo ekyaggwa enzijja kati waliwo ate engo kati gwe weddirango naye waliwo engo ewerekera omusezi
eyo asera n'engoye omusajja asera n'engoye enge bagiyita lugonwa muli olulimi wano tuli mu byalulimi wano wetusinkana tuba mu byalulimi lwaffe olw'abaprofesa kati olaba tuwulako obubuzi ndowooza Ssaabasajja kututikira Ssaabasajja